Nange abalaba video eno tuyinza okubanga tulina obusobozi obuyita mu nnaku enkulu. Naye wali tuddeko awo n'ofumiitiriza n'olowooza ku bantu abatalina busobozi, nga waliwo abantu abeera awo n'amalako omwaka mulamba nga tayambadde ku lugoye lupya, n'abeerako omwaka mulamba nga atambuza ebigere omwaka mulamba. So be bantu betulundidde ku Krismas eno lwa omwaka guno nga gukwako. Nze habikingi Uganda muzukulu banyongera mbategeeza nti baganda bange mwenna abo abali weerinda okutwegattako nkowoola mwe mwenna mwenna mujje tusobole okubeera nga tubaako engeri gye tuliza gye tugabanamu ekyo ekitume kye tulina n'abantu abatalina. So mu ngeri ng'eyo nsaba gwe wenna alina obusobozi obutonotono wenaye gwe wenaye emmere gyoyinza okubaako engeri gy'ogabana n'abo abatalina. Saba tubekeo engeri gye tugabana. Mbeebaza nnyo mwenna abanfollowinga ku TikTok wamu ne ku mukutu gwa YouTube gye tusinga okutambuza programu zaffe, naye nga nkowoola mwe mwenna mwenna era nga mbasaba Mukama abagabirire musobole okubeera nga naffe tugabanako Krismas n'abo abatalina. Twetaaga engoye, twetaaga emmere. Si Krismas yokka wabula omwaka guno nga gugwako twagala tubeeka engeri gye tusharinga n'abo abatalina. Saba Mukama abagabirire tusobole okubeera nga kino nakyo tukikola nga bwe tuzze.